Mujja kunsonyiwa bannange, nga bwe nabagamba emirimu mingi gye nkola, sikola gya kisinde gyokka. Audio zange zakomye mu kkubo, naye nga nteekwa okuzimaliriza. Nabadde mbategeeza nti abakasolya, executive y'akasolya ekulemberwa omumpembe eyagabana ebikopo ebyokukola ebikolobero ku bantu baffe ab'engeri, kuba naddala abaana abawala, alina ebigambo by'agenda ayogera era bye yalagidde boogere mu miitingi yaabwe nga mwogera ku kisinde kino. Ekisinde kino tetukyalina biseera ffe birwana nammwe, wabula ebikolwa bye tukola biraga, kujjako omuntu atalina mpeke, biraga nti ffe tuli banjawulo. Nababuuziza ekibuuzo, mutulage ekintu kye mwali mukoze kukyaba bateeka mu ntebe, Kukyaba bateeka mu ntebe, naddala gwe Katikkiro, ki kye wali okoze? Temutuwanga na ripoota, Ripoota yennyini ey'emyaka gye mumaze mu ntebe. Si ekyo kyokka, buli lunaku musondesa abaana n'abazzukulu ensimbi. Namala kuvaayo wano ne mbanjala nti ensimbi ze mufuna nga mulimbalimba abantu mbu za kuddaabiriza boutique, simanya eri ofiisi yammwe, kali ka ofiisi akalinga omutego, ssente mulyandye. Era ebigambo byange bye nayogera, muganda wange Bagale Kirumira ne bimuyingira n'alekulira n'okulekulira. Bagale Kirumira yagenda okulekulira nga tetulina na accountability, nga tetumanyi nnyingiza n'asaasaanya, temwabituwa. Si ekyo kyokka, ensimbi ze mwakuŋŋaanyanga, empitirivu ennyo mu baana n'abazzukulu, teziriiko nsaasaanya, teziriiko nnyingiza. Tulina obujulizi obulaga nti Katikkiro gwe wennyini Gatuluba, abantu bangi bakuŋŋaanyanga ssente ne bazikuwa, naye mu kifo ky'okuziteeka ku akawunti, oba okuzitwala ew'omuwanika, ensimbi waziteekanga mu nsawo yo. Alex Kasujja namala kuvaayo ne ŋŋamba abaana n'abazzukulu nti mwafa dda, muzuukuke. Ne tutandika ekisinde kino ne tubanjala. Si ekyo kyokka, akapoloti k'ogamba ke mwagamba ke mwagula 24,300,000, namala kuvaayo ne mbanjala ne mulyoka mukalaga abantu, ate nga si kekko. Poloti najja wano ne njogerako, poloti gye twasonderako ensimbi yali ndala ne gye wagenda jjuuzi nga ekisinde kikuli bubi. Kakati bw'ovaayo essaawa zino, bwe muvaayo mmwe ab'executive ne mutandika okwogera ebitakwatagana, ne mugamba mbu nno simanyi ebintu bye tusomesa, njagala ombuulire, abaana n'abazzukulu munaabakuumira ddi mu butamanya? Kibadde kisinde kino, era njagala okuvaayo okwebaza mwenna abasomesa abali wano n'abalala tukyabaleeta. Mwenna abasomesa abali wano mwebale kusomesa. Abantu bangi bayize ebintu bingi nnyo mu nsi bye babadde tebamanyi nga bali wano ku kisinde kino, bagenda Busujja. Bingi nnyo bye mubadde temumanyi. Abantu babiyigidde wano. Abantu bayize ennono zaabwe. Omwana n'omwana, abaana bangi nnyo n'abaana n'abazzukulu n'abajjwa tebamanyi kigambo kulanya. Mwe ba minaani nga mwagala tubagoberere, muleete ebiri ebyammwe bye muleeta, kubanga mmwe temulina mpisa, ewammwe mwagala ne bannyinammwe, ewammwe temwabya nnyimbe, ewammwe temukola ki. Kakati bw'ovaayo n'otandika okugamba mbu ekisinde kino simanya kisomesa ebikyamu biki biki, ne mutandika n'okulumbagana n'abamu ku basomesa, ekyo kikyamu. Jjajjaffe Kasujja Kyesimba ow'omunaana, obubaka nabufunye, obubaka bwo nabufunye, weebale nnyo, weebalire ddala. Obubaka nabufunye, weebale nnyo, weebalire ddala. Naye nga bwe nakugamba nti nze soogera kintu ne nkyusa kigambo kyange. Ensonga eyaŋŋaana okusisinkana e London wano ewaffe we tubeera nagyogera. Jjajjange nze sikulinaako buzibu, okusisinkana sikirinaako buzibu, naye sisobola sikusisinkana nga nze Alex Kasujja. Nkusisinkana ku lw'abazzukulu, okubaana n'abazzukulu abali wano ku kisinde kino n'abalala abataliiwo, abali mu nnaku ey'okubonaabona, abali ettayo. Jjajjaffe abaana n'abazzukulu bali mu kukaaba, kubanga abaana abaana n'abazzukulu obakulemberera ku street. Ekyo nakikugamba. Ate nga abakugaanya okudda ku butaka beebo b'obiibiita. Abaana n'abazzukulu bakaaba balinga bamulekwa okubeera nti nno mwabagaana n'okudda ewaabwe. Ekyo nakikugamba era sijja kukyusa kigambo kyange, sikulinaako buzibu, naye okuteesaganya naawe, okutuula naawe ku mmeeza emu ng'omaze okweggyako enseekeezi. Nze Alex Kasujja, oli wa ddembe okundaba, nange ndi wa ddembe okujja okukulaba, naye nkulaba bw'omu, ate sikulaba nga nze, wabula nkulaba ng'ekisinde. Nkulaba ku lw'ekisinde kino abageetudde Busujja, ku lw'abaana n'abazzukulu abali mu kuyagga. Sijja kukulaba era nkiddamu wano, sisobola kukusisinkana ng'okyalina g'agatuluba, ng'okyalina ago agabbi g'olina gaawo agali mu kusenkenya abantu. Ekyo sijja kukikola. Nkiddamu, jjajjange weebale nnyo, obubaka nabufunye, naye kye sigenda kukola, sijja kukusisinkana ng'okyali ne Gatuluba. Gatuluba yasaanyizaawo ekika kyaffe ne famire ye. Gatuluba yabonyaabonyeza ekika, enteekateeka ye ey'okusaanyaawo ekika. Kati gwe bw'omusigaza nga katikkiro wo, nze tojja kundaba, era ebyange bye nkola mbikola ku lwange, sibikola ku lwa Gatuluba. Sisobola kukusisinkana jjajjange ne tutuula ne twogera ebintu ebigenda okuzimba ekika, nga bw'olaba development si zokka ze tugenda okukola, ate bigenda kwewuunyisa ng'okyakatuluba nga yakyali katikkiro. Amasiga mangi gali mu kubonaabona, nga n'essiga lyange lyenvaamu erya Kisero, omusajja oyo yalipangira ettaka lyabwe ne bali ettaka lyaffe ne balibba, n'aleeta ba minaani. Kati nze sisobola kutuula naawe, sisobola kutuula na jjajjange. Jjajjange sijja kutuula naawe okuggyako ng'ogobye Gatuluba, weegobeeko enseekeezi. Naye ate ffe tetukugaana. Nze sikugaana, nze nga Kasujja, nze nga Alex sikugaana. Gwe beera ne Bagatuluba, ffe enteekateeka egenda mu maaso, tugenda kukulaakulanya buli kimu. Ekyokudda e Busujja tekyali issue, kyawedde, kyaggwa. Abaana n'abazzukulu baddayo e Busujja, era bagenda kugenda buli mwezi baddayo. Naye kye njagala okukakasa nti enteekateeka yonna ey'okukulaakulanya Busujja, enteekateeka yonna ffe ng'ekisinde kino ekyabageetudde e Busujja eky'okufuna ettaka eryaffe eri mu ggiya. Kye njagala okugamba, eri mu ggiya, eri mu ggiya. Buli kimu tujja kukikola, tuteekateeka okugula ettaka eryaffe. Abali ku kisinde kino, abataagala kisinde kino, ne bwe banaaba tebatuwadde ssente, ssente tujja zifuna.